webale kubera mulabe mulungi katsoka tugende kwa mukanyumero cafe womera ekyokulya ne Coca-Cola okufumba fish fingers ne tata sauce ebyetaagibwa okufumba fish fingers wetaga fish fillets ngosobola okwesa ekyennyanja kyonna omutali magumba akatungulu akanene kamu katungulu chumu akatangawuzi akatonotono ejjirimu oba abiri ekijiiko kimu ekya cashmere chili powder n'ekirala kimu ekya paprika hafu ekikopo kyeŋŋaano ekijiiko kimu ekya juice wenneemu ekijiiko kimu ekyobuwunga bwa black pepper omunnyo butanasiika n'obukunkumuka bw'omugaati enfumba ya fish fingers yonja ekyennyanja Iruti sali sali mubifi bitonotono. Sota soto obutungulu, katungulu chumu, nintanga uzi. Siga kwa omunnyo, jisuwe nimu, black pepper powder, nintanga uzi, ne katungulu chumu biwa sose. Biteke bali, okumale chitundu chisawa. Gate ngano, omunnyo, ekijiiko kya cashmere chili powder ne kamulali w'obuwunga mu kabawel. Kubira mu kabawel akalala akali ebbali amajiigo. Nyika ebifi bye ebyennyanja biwasazeesaze mu ngano gye watabudde obinyenyenyenye bisobole okuvaako okuŋŋaana endala. Nyika ebifi bye mu magi amangu ddala obisiigeko obukunkumuka bw'omugaati. Bisiike okutuusa lwe binaamyuka byonna bw'omala osengeje mu buto. Ebyetaagibwa okufumba tata sauce, wetaaga mayonnaise, juice w'ekitundu ky'enniimu, kotimeri, omunnyo. Tolako katono ku ka black pepper ogatemu, akatungulu okasaleesale. Enfumba ya tata sauce, ddira mayonnaise, omukubire mu nniimu, salaasala akatungulu ne kotimeri mu sayizi ntonotono. Gatamu omunnyo ne kaamulali. Jula fish fingers zo ziwasisenga zichayucha wamwe ne tata sauce. Webale kubera mulayi mulungi ndoza oina choizim. Katugende maso ne chef Caesar Kasozi. Zako nga tugenda okufumba pasta zino. Twetaaga amazzi agookya. So in this case tugenda kusooka kufumba mazzi gajje. Gamala okujja. Tugateekemu koka oil katono. Lwaki tuteekamu oil? Kubanga dishes zonna oba ebyokulya ebiri mu fomu ya pastas nga spaghetti nga macaroni ebika bingi nnyo ebikolebwa mu pastas biba starchy kati mazzi bwe tutaddemuko butto esanga nti bikwata bwekwata wamu amazzi gaffe kagafumbe gajje ne meantime nga bwe twagambye tugenda kuba tufumba n'omuceere katugira tutaddeko n'amazzi g'omuceere bwe gajja abalabi baffe ono gwe tugenda okufumba nga bamuyita penne pasta bw'osanga sayizi ennene esinga kweko eno bagiyita macaroni abalago bayita macaroni naye ekigambo kiri macaroni kakati waliwo enjawulo kannyonnyole olwaleero luno tulina buno obuwanvu abasinga bamuyita macaroni however ono ayitibwa spaghetti bino bye tuyinza okuyita macaroni na yuka chono specific aina linya lye banga buli mu size ntono bamuita penne so spaghetti yono mwanvu macaroni oba macaroni abera mu pipe form ajira mu shapes za njawulo kachono tumuita penne butono buwanvu oli abera munene dishes zino zonna ezili mu form eno ezikolebwa
zikolebwa mu ngano eningane eri special si engane ya bulijjo osobola ozikola nga ziri fresh n'ozifumba oba n'okozesa zino eziri dried ino dish ya bayitale basinga okujagala so bigirambika bingi tulina fafale tulina primavera tulina macaroni ono tulina spaghetti byonna biri under one category pasta dishes okay so bw'obanga ogenze mu supermarket n'ogamba njagala spaghetti ojja kufuna ono tebagenda kuwa ono bw'oba oyagala macaroni bajja kuwa efaananako bwebiti fafale bubanga obumuli nga babunyigamu makati bwebuti kalinga akamuli tulina primavera bigira ne mu colors ez'enjawulo ojja bisanga mu packeti nga muli mu kala bamixinze red yellow white nga biri wamu just kubimaking to look fancy naye nga ekiriz empomo esigala yemu it depends on the way how you cook them osobola obifumba ne minced meat byonna buli kimu osobola okifumba ne minced meat osobola okufumbisa ennyaanya eziri blended weitumiyita either pasta pasta napolitan oba spaghetti napolitan oba macaroni napolitan bw'oba okozesa minced meat obeera ofumbye pasta bolognese oba spaghetti bolognese ng'okozesa zino oba macaroni bolognese osobola okutopingako ne cheese ng'omaze okufumba it is up to you abamu baagala cheese abamu tebaagala cheese ali optional ziga finger gayidde tugenda gateeka mu cooking oil nabanyonyodde nti bw'oba ofumba pasta bwe tugenda okufumba kati amazzi olina okusooka n'ogaboyiringa n'oteekamu butto butto oyo ayambako okubanga bw'oba otaddemu pasta wo teyeekwata tuzzaako omunnyo tulina okufumbiramu omunnyo tulyoka tuzzaako pasta wo omuyiwamu nga bw'otabulamu aleke kwekwata ye nno omuwa time asobole okujja ng'otabulamu buli luvannyuma lw'eddakiika nga bbiri bwe tufumba pasta abayitale balina kye bayita al dente baba tebaagala kiba kitegeeza nti omufumba n'abeera half almost done kiba kitegeeza nti ayidde naye munda wakati akyalinamu akakaluba katono kitalina kujja alina neyemashinga kubanga ate awo ojja bbiryanga olinga ali obuugi alina okuba nga ali soft naye nga tali soft nnyo kyo kituyita al dente so tugenda mufumba with a lot of care tubeere nga tucekinganga tulabe nti ayidde naye ate tayidde nnyo nnyo era omuntu amanyi pastas bw'aba aziridde n'asanga nga munda zigonda zonna nnyo nnyo amanyi yazifumbye tamanyi kiyafumbye nga pastas zaffe zifumba tewerabira zitabulamuko weebale kubeera mulabi mulungi empaka z'okufumba 2018 zikomyewo tukuleetedde omu ku bawanguzi b'omwaka 2017 okuva mu lufula empaka z'okufumba zikomyewo tunoonya abakugu mu kufumba rolex oluwombo enkoko n'omucomo gw'embuzi wewandiisa eri ssentebe w'akataleko olaga obukugu bwe mu kufumba soko tubulire empaka ezaaliwo omwaka oguweddeza wawangula byakutambulya biti byatambula bulungi kubeera nze empangula okubaleza atandika kati emyaka esatu iwo gwasooka nawangula gas 1.5 liters ogwaddako aba prestige ne bampa butto ne bampa buli kimu bambi omumo byonna ogwaddako twafuna decoder gyebiri ekyenjawulo ekibiriko guno omuzannyo tolekerera banno ate tetubiteekamu ntondo ate tokola kyotamanyi wekola kyomanyi kyewayiga era kyeweekakasa kuba bajja kukuwa bakuwa ekintu gwe tyotafumbangako ate ojja okiteeka mu nfumba gy'ofumbamu kikufeeko obubonero bukufe naye kola kyomanyi era kyeweekakasa nti mumutima kyenkola ki wekkiririzeemu ku kyogenda okukola tokola nti gundi yansinga
kufumba bufumbi. Basoke demu katareke rukaya. Ngabiri November, bagende mukatareke na kasero. Ngabiri murumu, mukatareke na jembe. Habiri mubiri, mukatareke wandegeya. Habiri musatu, mukatareke mubende. Habiri mumukaga, bagende mukatareke chitetika. Horu ngabiri mumusanfu, mukatareke omurufula. Bwetutyo, wetulabise. Wiki eja, tugenda kuba ne Chef Kasozi. Osubwa nga atuyigiriza engeri gy'ogattamu enkoko na macaroni. Temusubwa.